Katonda yateekawo abakulembeze. Kati gwe nange ekitukwakatako ekkanisa yonna awamu kwe kusabira Ssaabalabirizi ono ne ttiimu ye ey'ababiri abasatu abo, naye ne balala bonna abalondeddwa naye. Ate era ng'omukulu bw'agambye ku mukolo guno ye bwe yabadde ng'akwasibwa, we tugendera okumuteeka ku ntebe wano, n'abalabirizi abalala bamaze dde okulondebwa ab'obulabirizi obulala, era nabo bagenda kubeerawo wano. N'olwekyo twagala kusaba ekkanisa yonna okusabira obukulembeze buno, naddala mu mulembe gwaffe okukulembera kwonna tekubeerangako kwangu, oba tekuba si kwangu mu makanisa eyo wansi, oba si kwangu okulonda ku LC, oba si kwangu okulonda mu bibiina nga bali balina ekibiina ne bekiba kyabwe kya byansimbi, ne bekiba kyabwe ku kyalo, ne bekibeera kya bannamawulire ng'obakuŋŋaanyiza beerondemu obukulembeze, ne baba bayimbi nabo basanga ebizibu. Kino kikakatako nnyo okusabira Ssaabalabirizi n'olukiiko lwe okusobola okutwala omulimu mu maaso. Ekirala, bwe tuba tusabira Ssaabalabirizi tumuwongayo, naffe ng'ekkanisa kigwanira okwewungayo, kubanga ye okuba omukulembeze omulungi kirala, ne bakulembera okuba abalungi nakyo kirala. Tusobola okufuna omukulembeze omulungi ate abantu ne bamulemesa okukulembera obulungi.